awuliza zaakozesa obwengula owazaakozesa airspace yegwanga libayita Iraq nga zisinzira mu kitundu ekikontrolingibwa enka amagye ga gavumenti gwanga lya America agali mu kitundu ekyennyini era Iran evuddeyo negamba nti mpawo nnyonyi yonna ya gwanga lya Israel yayingirako mu airspace yaabwe oba okuyingira mu gwanga la Iran era nti ennyonyi za Israel zaasinziranga eno mu Iraq nga bwezikasuka emizinga obutereevu mu Iran Iran Air Defense nezikola omulimu okubaka emizinga gyonna egino emitununyo egyawaba erogenduka kananga ladda ewa Air Defense mu efunyemu obuzibu bwafiira abajasi bano awuliriza wonna era omukulembeze ono Ayatollah Said Al-Khamenei yavuddeyo awuliriza n'akubagiza ab'enganda ne famire saako n'abaana n'abakyala ababajasi bano munafu abaasaanawo Iran yagambye nti egenda kubalabira obulamu bwabwe bonna n'okubateeka mu bulamu obweyagaza kubanga abataata abantu baabwe baafiira wakati mu kutaasa nsi yaabwe abaana abaafa bonna munafu baali bajasi era wano yasinzidde n'agamba nti ku mulundi guno abajasi bo kennyini ne gavumenti erimu bukulembeze n'abakungu ba gavumenti bwe bajja okusalawo obanga ddala banaddiza Israel omuliro kw'ekyo kyasobola okugenda maaso okwongera okukolera ddala na buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kinaasobola okugenda nga akyongera okutambula waliwo amawulire agagambye nti Ayatollah Said Al-Khamenei mugonvugonvu obulwadde bumutawaanyatawaanya olw'emyaka egitambudde era nga ayina obulwadde obwa prostate bumutawaanya awuliriza n'obulwadde obwa sukaali obutera okumutawaanyatawaanya ennaku eno tabadde mulungi abadde mugonvugonvu wabula asobodde okusinkana abakulu mu lubiri lwe mu kibuga Teheran ne babaako ensonga enkulu munaffe ezaakubaganjiddwako ebirowoozo wabula ku makya g'olunaku olero omu ku baduumizi b'amagye ga Iran awuliriza avudde n'agenda maaso ogamba nti Iran tegenda kusirika erina okuwolera eggwanga ku Israeli kyasobodde okwongera okugenda maaso okwongera okukolera ddala era bw'atyo Meja Jenerali Hussein Salami eyogedde ebigambo bino yabyogedde olunaku lw'eggulo n'atendereza Air Defense System eza Iran n'agamba zaakoze nnyo nnyini ddala wakati mu ngeri ya mission yabadde ekoleddwa Iran nenyeza gavumenti eggwanga lya America n'egamba nti America yayambye Israel n'egikavalingira mu airspace yaayo mu Iraq n'ezisinzirawo ennyonyi mu bwengula bwa Iraq awuliriza okwongera okulabira ddala nga byonna bigenda maaso okwongera okubeererawo ddala wabulanga wabaluse obutakaanya era bannabyabufuzi bongedde okuteeka Netanyahu ku nninga wakati mu nsonga Iran Netanyahu zyasooka kugenda maaso okwongera okunnyonnyola ng'alaga nti ennyonyi zaabwe zaatambula kilomita 16 okwolekera eggwanga lya Iran era bannabyabufuzi mu Israeli bagamba nti obutakaanya buno obunaaba tebuweddeewo bugenda kuvaako obuzibu sinakindi n'oluto lwennyini okwongera okwalukirawo ddala bongereza awuliriza evuddeyo n'esaba Iran ereme kwanukula Israeli kw'ekyo ekyakoleddwa olw'ensonga Iran yasooka okukosa Israeli Israeli nayo kennyini yabadde yerwanako wakati mu kugikosa kubagikosaamu nga ne eyina ogenda maaso okwongera okuzza omuliro bw'atyo Netanyahu bwe yabadde ayogerako olunaku lw'eggulo yakakasizza n'agamba nti Israeli teyina nteekateeka ndala zonna yagambye nti Israel teyina nteekateeka ndala zonna zaakuddamu kutabaala Iran okuggyako nga Iran ezzeemu yo kennyini egenda maaso okwongera okugitabaala Israel egamba nti yo ekyagikozesa obulumbaganyi obwo yali neyo kennyini egezaako okwongera n'okwetaasa n'okugenda maaso okulaba tesemba nakyo mu ngeri Iran gy'asobola okugirumbamu n'egikosa munaffe gyebuvuddeko katono nnyo ensi z'amaanyi awuliriza nga kuliko n'ensi z'abawarabu zikola ekisoboka kyonna obunkenke obuliwo n'okusika omugwokulwa kati wa Iran ne Israel okusobola okugwa nga tebagenza awuliriza mu lutalo wakati mu kulaba nga ekitundu kya Middle East kyongera okutebenkera n'ekitundu kyonna awuliriza munaffe kyongera okubeererawo ddala okulaba nga mpaawo kusika mugwa na lutalo lwennyini olusobola okuva wakati w'abakulu abo bw'ensi zombi ensi ezo zombi Israel ne Iran awuliriza wonna okwongera okutaalizaamu Iran tennaba kusalawo kyankomeredde obanga ddala enegeena maaso okwongera okulumba Israeli okujeza suli zaako wabula abakulu buli omu avaayo n'akakasa n'ogenda maaso okwongera okwogera wakati kumi na byonna naye ng'eddoboozi erisembayo liva wa Ayatollah wabula Ayatollah tannaba kukyogerako kyonna era ne byasinkanya abakulu ab'enganda z'abajasi abafudde ati yakinyeze kagende kisigadde mu mikono gy'amagye bo kennyini okwongera okusalawo balabe ddala kiki ekyokola ekyokusalibwawo ku nsonga ezo wakati mu buli kimu kyonna nga bwe
chitambula era nti abakungu ba government gwanga la Katari bamaze okwogeraganya mu awuliza na abakungu mu government gwanga la Iran na abakungu kuva mu gwanga le bayita Oman sako Malaysia Indonesia ne gwanga eriti wa Pakistan era mu butongole minister wa Pakistan owensongeza bulu atuse mu kibuga Teheran ku machagulu na kulwaliro okusinkana minister mu neba fanaganya emirimu era mu atuse mu Teheran Pakistan egambye ne gama nti iyo ngayo Pakistan ne gama nti iyo efane Iran era ne vumira nyo ebikolwa awuliza munafe byakoledwa Iran esabya kachoka security council katule kayise kiteeso ekivumira kwebyo Israeli byakola awuliza mu kitundu ekyo na buli kimu kyonna ngawe kakola ku Iran akatula ne kajivumirira nga bwe yalumba Israeli era kademu katule ku kintu kye kimu era ko nnyini genda maso okwongera okuvumirira y'omukulembeze wa Iran bamuyita Dr. Masoud ne kenyina yongedde okulabula n'agamba nti Israeli iyo kenyina erina okukomya byonna byekola ebigenda maso ye president wa Iran agambye nti okujjako ng'olutalo olw'e Gaza luwedde n'olutalo olw'e Lebanon nga luwedde ekigenda okuyamba okutebenkeza ekitundu kyonna oba si ekyo ogutundu gujja kusigala nga gukyali wakati mu buzibu n'agamba Amerika nti erina okukomya bunnambiro ogenda maso okuyamba Israeli okwongera okukola ebikolobero ebifaanagana ng'ebyo wakati mu buli kimu kyonna awuliriza munnaffe ebitambula ye minisita wa gavumenti gwanga la Bungereza owensonga ez'ebweru Minister wa gavumenti gwanga la Bungereza owensongeza bwe akubidde minister munno wa Iran owensongeza bwe awuliriza esimu ne abake ensonga enkulu ze bogeraganyisa nga bogera ku lukomo lw'esimu wakati mu byonna ebigenda maaso awuliriza Bungereza esabye Iran ng'eyita minister w'ensongeza bwe eyimirize byonna biyinza okwagala okuddamu okukola awuliriza ne Iran neyita mu minister ono wa Bungereza w'ensongeza bwe n'egamba nti Bungereza eyina okukomya bunnambiro ogenda maaso okwongera okuwagira Israeli okole ebikolobero byekola e Gaza ne byekola e Lebanon okutirimbula abantu mulina abaana bato nga tewali agamba n'okusirika obusirisi awuliriza era bwatyo minisita wa Bungereza bamuyita David Remy ye kennyini yasobodde obyekakasa n'okwongera okwogera ddala ku buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kigenda nga byongera okutambula era nga kyogera Israeli yalumba amasaza asatu okuli e province ye Teheran saako ne province ye Kuzesitani ne province eye Iramu wakati mwebyo na ebyakolebwa n'okwongera okubeerera ddala awuliriza mu nteekateeka zonna nga bwe zaatambula n'okwongera okubeererayo ddala eyo gavumenti gwanga la Russia eyongedde okulabula n'egamba nti ekyondo ky'Abawarabu kinaabanga n'agamba nti kyondifu kyandigwamu evvumbe kubanga buli ludda luyina amaanyi gaalwo wakati mu kwerwanako kwa nnamaddala ogenda maaso okwongera okulabira ddala nga lutambula bulungi wonna yo anoonya akalo mu gwanga la Amerika bamuyita Donald Trump awuliriza yasinzidde mu kampeeni zagenda maaso okwongera okukola ng'asinkanyemu ekibiina ekigatta abasiraamu mu gwanga la Amerika yagambye nti mumpagire nganze Trump bwe naatuuka mu bukulembeze byonna ebigenda maaso ebitadde Middle East kubunke nke ngenda kubijjawo era ngenda kulaba nti byongera okutebenkera agambye nti Abawarabu n'ensi yonna baagala mirembe naye ayagala mirembe agambye nti ngaakatuuka mu bukulembeze kyasookerako singa Biden bimulema era yagugumbudde nnyo Biden n'agamba nti ebinkenke ebiri wakati wa Iran ne Israeli bava ku Biden obwokuba nti yateeso yasobola kufaayo ye kennyini okutema empenda okgenda nga baziyisa byonna n'agamba ekitadde Middle East ku bunkenge bwennyini awuliriza obwannamaddala era Trump agambye nti ensi yeyawuddemu mulimu ensi ezikkiririza ku ludda lw'eggwanga la Russia omuli China saako n'eggwanga la Brazil India n'ensi endala n'agamba nti kino kyongedde n'okugaziya omukago bayita BRICS olw'okweyawulamu kwennyini okugenda maaso okwongera okutambula n'agamba nti wakati mu byonna tawagira nteekateeka ziriwo ez'okulaba nti Iran erumba Israeli ne Israeli n'erumba Iran n'agamba nti ekyo kirina okubeerawo n'ekyokubiri omuwendo gw'abantu abafudde Gaza mungi olutolwandibadde lukomekerezeddwa era nti gye lunaku mugenda maaso n'emirerembe bina mingi egijja okusobola okugenda nga ajongera okubeererawo ddala era nti Biden akola ekisoboka kyonna okwongera okulaba nga kumbi enteesaganya z'omulundi guno zivaamu akalungi okusobola okutwa obukulembeze mu mwezi ogwa January ng'ennaku z'omwezi 20 nga basobodde okubako kye batuukako okukomya byonna oba sinakindi n'okubako ekituukako ng'okulonda okwa wiiki eri ejja nga tukunaba kutuukwako olwo nno kiyambe okusobola okutambuza obulungi
campaign ezomuchala kari bamuita Kamala Harris oruburi chimucho na okongera okutambula munafinga cha namadala erenso endalese nja urokulo baka baka bigwanga la Saudi Arabia sako negwanga auliriza eritibwa ilia United Arab Emirates zonazo ngedo kusaba nezisaba nto bunkenke muno kusikumugo kama nyukuli okuino kugwela wadala okongera okulaba ngadala embera yongera okutambula bulungi wonna waluwa mawuli agafuni duande Saudi and sindika minister wensongeze weru muteherani okuangere okuwa kensonga jibongere okutese ganyamu no kunyezo obumu no mkwano gwanda madala ereje buvudeko amajiga Saudi Arabia na amajiga Iran gabademu kwegezamu kumazi muredisi ero kwegezamu kwa tambu debulunji iranga bako zindagano ya abudumaku genanga begezamu kumbe bulikasera okuangere okunyezo mkwano obwata ndiki wawomi no obumu mboke njini obwanda madala ogenda maso okuangere okuwele dala auliriza adala mchitu nwecho mumbera muna fengabu hiri.